ngamba chimusimbire mutema mikwano yalero zokutumirako ku my fellow ladies mbatumiddeko nnyo mu abakazi abali eyo nga bola abapostinze mukazi muno nga alina kyakusinga oyomba buyombi shegeda oli mukwano gwe ku peji naye omulaba nga mu group singa eyo odda wali n'oyomba kimanyi nga kusinga naye omuli bulala nentumirako abakazi nga buli wapostinga mukazi muno nga ali bwerere gwasinga yessanyu shegera n'okusheyaringa oyita banno bonna bajje balabe obuto obukuli tumiddeko eyo yonna gy'oli kubanga simanyi owaggo batunaakugyayo tutya nga ggwe buli woolaba ekintu ng'ekyo owulira essanyu kugamba yina oyita banno Josephine Irene mujje mulabe shegera ng'olabye vidiyo ya munno ng'ali bwerere nga ggaya amutaddeyo okutumiddeko webale kwebeererayo era nentumirako abakazi nga gwe tova mu inboxi z'aba boyfriends baffe ng'obagamba ekikazi kye wafuna kibi kite kiveeko kirabikawo bitekirina makulu nkutumiddeko mukwano webale kubanga gwe gwayagala maama webale okutuukirira kuna mu inbox ya boyfriend z'aba boyfriends baba nnongo otandika okweyogeza obulungi bakutende empisa tunuulira emboga eyo mutumiddeko n'obusiru obukuli oba wayonka buyonki era nentumirako abakazi nga gwe oliwowulira boyfriend wagamba nti yafunyeyo omuntu omulala onyiiga gwe wali akwana yakugamba nti alina kubeerera ku gwe koba yakuwasa embaga ne bw'aba yakuwasa embaga olaba n'abasumba abaddamu ne bawasa nkutumiddeko obusiru obukuli shegeera omanyi gwe mujja ebintu byakuyamba omanyi okubeera ne mukazi muno nga alina byakwewulako ebimu gwe owulira otya nga munnaali yakuyambira ku musajja n'otayomba naye buli lunaku mbatumiddeko mmwe abatakkiriza kubeera n'abajja bamwe naefe abakkiriza edda inshaallah mukama yaamanyi tushegeera nkutumiddeko ng'oli ewebusitinga buli dakiika wetendanga bw'olina sente nyingi miliyoni 24, 25, 26 naye nga ne bw'oba okomyewa ntandika okuzibalirira ziyinza obutatuukiriza bye weetaaga line eggwanga lya Museveni naye ng'ozivumirako buli omu buli gw'olaba ovuma buvumi nkutumiddeko obusiru obukuli mu kifo ky'okukkakkana nkutumiddeko gw'alowooza nti olinayo akasente naddala ng'era oli mukazi ng'olaba yaddala olina sente nnyingi nnyo ate oli shuwa okukakasa buli omu nti gw'asinga n'otomanya nti omwavu n'omugagga bonna bafa Katonda akuba akasavu kanyama nkutumiddeko damulayini tereera okufa gyekuli Katonda owaffe akoola sayidi zonna sowekkakkanye nga bukyali matumirako nnyo abakazi abalina empalana ku mitima n'owala n'omuntu gw'otalabangako ekifaananyi omufaananyi nekibeerawo nga kikuyombya buli ddakiika wegayiridde nkusabira buwangaazi obeereyo mukama obeerere ddalaawo ng'olaba banno bakulaakulana buli lunaku anti gw'oli bubi obali bizi shegeera buli kye bakola kikuluma n'otunuulira n'olengera yes mbatumiddeko nga tokkiriziganya na mbeera shegeera oyogera birala obulamu bwe buli birala nnyo naddala ng'oli mukazi shegeera kkiriziganya n'embeera ebintu bikugendere bulungi kkiriza nti omusajja wateekwa okwagala ku bakazi nga bataano oba mukaaga olabe embeera bw'ekugondera olabe n'ensi bw'egonda wekkiriza ogendera ekyo kitono ky'ofuna lekeraawo okuddawo okuwolokosa ennyo entumirako abakazi ng'oli eyo nga bw'owulira nti mukazi munno yazaalako afunyeeyo boyfriend amwagala ng'alina omwana n'olyoka oyogera ebigambo nga weefudde amumanye ennyo nga bwe yazaalibwa naawe kikuluma okubanga gwe tolinayo wadde akaana naye teryakulaba kitegeere oyagala kwonoona mbeera ya bulamu bwa munno oyagala kubuyingira munkutumiddeko mukwano gyebale egyo emirimu gikolere ddala kubanga kye musaana kitegeera mbaagala nnyo mbaagaliza mikisa myereere kubanga omulimi gyammwe mugikola bulungi ennaku zino Otherwise, we'll be able to manage.